Nkulamusizza nkwaniriza ku KAKASA ne EFRIS nga mpita mu butambye bw'enjawulo ngenda kuba nkunnyonnyola engeri y'okukozesa ebitundu eby'enjawulo nga mpita mu nkola eno. EFRIS kifunziddwa mu bigambo by'Olungereza Electronic Fiscal Receipting and Invoicing Solution nga kino mu Luganda kitegeeza enkola kalimagezi ey'okuwooza omusolo okuyita mu kulondoola bizinensi nga basinziira ku lisiiti z'ebitundibwa n'ebigulibwa. Eno nkola mpya ey'okulondoola eby'omusolo okumanya bizinensi gye zikolamu obusuubuzi bwazo omuli okugula n'okutunda era ng'obubaka buno bugabanibwako n'ekitongole ky'omusolo mu ggwanga ekya Uganda Revenue Authority nga buli luuyi olwa bizinensi n'olwa URA lusigazaako kopi. Ezingiramu okukozesa ebyuma bikalimagezi mu Lungereza ebimanyiddwa nga Electronic Fiscal Devices, ebiwandiiko ebisuubula okugula, okutunda, okubanja, okusasula eby'okumutimbagano biyite e-receipts n'ebiwandiiko ebiraga ebiguliddwa n'ebitundiddwa okuyitira mu nkola kalimagezi z'okumutimbagano. Mu katambi kano ngenda kulaga engeri gy'okozesa lipoota z'ennyanjula ya VAT mu akawunti yo eya EFRIS. Tambuza akalimi ka kompyuta awali lipoota, onyige ku lipoota z'ennyanjula kw'oba olonda oba oyagala kulaba lipoota y'ebyo bye watunda nga biriko VAT oba VAT lipoota y'ebyo bye wagula nga biriko VAT. Ekyokulabirako kye tugenda okukozesa ze lipoota z'ebyo bye watunda nga biriko VAT. Genda mu maaso okozesa ebifo ebiriwo okugeza TIN, FDN emanyiddwa nga nnamba y'ekiwandiiko ky'omusolo ekyakalimagezi, erinnya ly'omuguzi, ennaku z'omwezi z'oyagala, bw'omala onyige ku kunoonya. Bye watunda ebya VAT by'okoze mu akawunti eya EFRIS bijja kulagibwa omala onyige kusindika. Amangu ddala ng'onyize ku kusindika, omukko gwa kompyuta ogwa Excel gugenda kwekoppolola naye nga tonnagikozesa. Jjukira okunyiga kukusobozesa okukola enkyukakyuka oba enable editing okusobola okukola enkyukakyuka ate ne kubuteeka obukkiriza okukyusakyusa obuyitibwa macros. Genda mu maaso okoppe ebikwata ku by'okugulamba butereevu mu schedule entuufu eya VAT returns. Ebisingawo osobola okubisanga mu katambi ka KAKASA ne EFRIS Stock Management. Nyiga ku link eri wansi w'akatambi kano mu kibangirizi ekya description. Teweerabira okweyunga ku mukutu gwaffe n'okunyiga akade oba obutasubwa akatambi konna akeekuusa ku musolo.